Dr. Lulentu watu wa miaka nkaga mwina mtabani wa yaliko president wa Uganda Yusuf Chironde Luleo mtuze wa Agrezon Ndeba municipality ya Lwaga Mkampala ya simido mkoti yero DC masogo mlamuzi Martin Nzitiria na msumele misango esatu mtu watu wavunani we misango muli okuwa mauli la gobuli imba edio mkozi wa government edanga chigami mwati mtu watu wa Nestuart Katerega Mulangira mwaku wa bili kumina mwenda bagamba lubo wanti pibanda njini chibanje chitunude mkabelo lea government echa government Analytical Laboratory ku nkulungu ye Mulago mu zone ya Kimwanyi ku lugodola Kasule okusobola okuleetera omusirikale Lubowa okukkiriza nti be bannanyini kibanja omusango gw'okubiri ogwavunaanibwa gwa kwekobaana kuzza musango era nga kigambibwa nti wakati wa 2019 n'2022 Dr. Ntwatwa ne Katerega mu lukujjukujju beekobaana okutwala ekibanja kya Pastor Daniel Walugembe ekisango mu maaso g'ekkebero lya gavumenti ku ngulungo y'omulago kye bagamba okugula ku bulasi obuisomu mwaka gwa 1999 Dr. Ntwatwa Lule and Katerega Stuart Mulangira between 2019 and 2020 the Kakra district conspired together to defraud Pastor Daniel Walugembe of his Kibanja opposed government analyst laboratory Mulago roundabout by claiming to have bought it from Blasio Wiso in the early 1990s. Omusango gw'okusatu gwavunaanibwa gwa kuwaayo ebiwandiiko bijingirire era nga kigambibwa nti mu Sebutemba wa 2022 ewandegeya opolisi Ntwatwa nga kitegedde nti mu bugendererevu yawa omusirikale wa poliisi Lubowa lisiiti za busuulu ng'agamba tizaamu bwa famire ya Ashe Ssendawula Mukasa. Dr. Ntwatwa Lule on 17th day of September 2020 at Wandegeya Police Station Kawempe Division in the Kampala District knowing and fraudulently uttered false documents to which Usul receipts, that's the ground rent receipts, to number 29025, Detective Corporal Lubowa. Emisango gyonna Ntwatwa agyeganye wabula Katerega bwe bavunaanibwa tabaddeyo ng'onaaliko emisango gye gimu era omuwaabi wa gavumenti Timothy Aduti ategeeza kkooti nga bwe bagenda okugattako owookusatu ku Fairo Hassan Wasswa Ntogo akyaliira ku nsiko. Ntwatwa ng'ayita mu pulida we Umaru Nyanzi asibye okweyimirirwa era omulamuzi Kiria amuyimbudde kakalu ka kkooti ka 5,000 ezitali za buliwo n'abamuyimiridde akadde kamu akatali ka buliwo n'amulagira okudda mu kkooti nga Meeya 27 omwaka guno okuwulira omusango ogumuvunaanibwa. Dambata Deo yakusakidde gwe n'okulabukedde TV.